munafe nkwanirizaako nnyo era nkwebaza okwekumira ku mitimbagano gyaffe gyonna emirala. Weebalire ddala tojjangaoko ate gwe munafe atanaba kusubscribinga kukubiriza era nkusaba osubscribinge tusobole okutambulira wamu onyumirwa empeereza yaffe awatali kumala budde tusimbudde traini giyita eggaali y'omukka eyita munda mu Ssemayanja ejja musawa ntono nnyo egenda kuba ekuyisizza mu kontinensi eziwerera ddala 2 toseguka tekinologiya waatutwala nakugamba atuvuga sipiidi. Bannasayansi ba engineer abakugu mu ggwanga lya China bali mu kuzimba zi5 eziyita mu Ssemayanja nga 5 zino nno ze zigenda okuyitamu traini eyogerwako nti ye traini egenda okusookera ddala mu nsi yonna okuyita mu Ssemayanja wabula ng'ewenyuka emisinde mizibu. Traini eyogerwako akadde konna ejja era ng'okusinziira ku ba engineer bano bategeezezza nti batagitinze kontinensi 2 nga musaawa busaawa traini eno ejja kuba eyita mu Ssemayanja ng'esomose kontinensi wazinda ba 22 era nga ku kontinensi zino kuliko Asia gano kw'otadde ne Europe wabula bagamba balina n'essuubi n'okwongerako Africa. Bannasayansi bategeezezza nti traini eno egenda kuba temanyi mbeera ya budde nga bino bye bagamba ti embeera y'obudde mbi ku Ssemayanja olw'amayengo ag'amaanyi agatera okutawaanya entambula y'oku mazzi. Traini eno egenda kuba tebimanyi. Bategeezezza nti traini eno egenda kuba ewenyuka buweewo nti mu ddakiika 40 zokka egenda kuba evuze olugendo lwa kilometers 123 okusinziira ku bakugu abali mu nteekateeka eno bagamba omulimu gwonna okuggwa gugenda kuwemmenta ssente ya yeni ya China obuwumbi obuwerera ddala 220 ezo nno nga ze ssente za dola ya America eziwerera ddala obuwumbi 36. Bannasayansi ba engineer abali mu nteekateeka ey'okuzimba traini eno wamu n'ezi5 omugenda okuyita traini eno munda mu Ssemayanja bagamba ekigendererwa kwe kwanguyako eby'obusuubuzi okuyita ku nkalu oba zi kontinenti ez'enjawulo. Bagamba traini eno egenda kuba n'amaanyi agetikka obuzito gamba ng'emmotoka ebidyeri n'ebintu ebirala. Bagamba traini eno egenda kuba n'amaanyi ng'esobolera ddala bulungi okwetikka ebintu gamba ng'amamotoka n'ebirala. Nakugambye traini eno bagikoze ng'egenda kuba temanyi mbeera ya budde ebeera ku Ssemayanja oba ebeera ku mazzi naddala ng'amayengo gatabuse wabula yeegenda kuba etambula mu budde bwonna nga temanyi mbeera ya budde yonna egenda kuba eyita mu kontinensi ez'enjawulo naye nga bwe nasoose okugamba mu kaseera kano batagitinze kontinensi okuli Europe nga nno kw'otadde ne Asia naye nga bategeezezza nti mu maaso awo ne Africa bajja kuba bagyongerako. Yeeyo nno traini gye bategeezezza egenda okusookera ddala mu nsi yonna okuyita munda mu Ssemayanja era nga ewenyuuka buweewo nga mu kaseera kano eri mu nteekateeka obudde bwonna naye eyingirawo. Yoyo nno tekinologiya munnaffe gwe nakugambye akula buli ddakiika buli ssaawa. Weesiba enkuba onywere guno omulembe gwa tekinologiya tegugenda kutuleka kye kimu. CBS FM.